Wade wa utalo mkataleka sentwali kudembe wakati wa mawagizi wa sentwali mkatalekano mkaja kayungo na mawagizi wa chivumbi. Okutuko okulwana gana babadde mu lukiiko oluyitiddwa Lord Mayor okusobola okugonjola ensonga za kataleka abwe. Abasubuzi baaniriza Lord Mayor Musanyo nga bamulaba ng'omuzira ze okubanunula ku nsonga z'akatale ezibadde zifuuse Namulanda. Asoose kulambula luguudo lwa Kafumbi Mukasa oluyamba abasubuzi okuyingiza ebyamaguzi byabwe lwe babadde beemulugunyako okumala ebbanga. Poliisi eyiriddwa okwetoloola akatale konna ng'eduumirwa akulira poliisi ya Old Kampala Siraji Bakaleke okusobola okukuuma emirembe n'oluvannyuma lukwago n'ayingira akatale kano. Abasuubuzi ne bamwaniriza Musanyu ng'alindiriddwa enjuyi zombi ezibadde zikontana. Lord Mayor asoose kwogera ng'enjuyi zombi tezinnabaako kye zoogera n'akoona ku nsonga nnyingi ezikwatagana n'akatale kano akowino. Muyise mu bugubi bungi. Mubuyisemo mu mbeera sinungi ya kusika mugwa. Mubuyisemo mu mbeera ya bugubi nnyo. Nange bwentyo mbuyisemo mu mbeera y'emu. Nange eri banjulya. Sigenda. Nange najja maliridde okuva ewaffe ebuddu. Mwagala omwaka nagwo guggweko. Embeere sigalenga bweri ng'abantu bongera okubonaabona n'okucunyizibwa ng'ate ebintu tebikyukako. Ngirira omwaka guno nti ababadde bayita Lukwago Lord Mayor ow'emikolo bagenda okukiggyamu enjawulo ku mulundi guno. Bwamaliriza n'asaba abasuubuzi boogere kye baagala kikolewe ku katale kaabwe ne babadde baakatandika ebikonde ne binyooka nga bali ku sayidi ya Kayongo bakubagana n'abo aba sayidi ya Kivumbi. Poliisi egezezzaako okutiisatiisa abasuubuzi nga bakookinga emmundu ne beerema ng'era mu kavuvungano kano Lord Mayor Kayongo ne Kivumbi bamazeemu omusubi nga gye bakutte teri ategeddeyo ekiwaliriza poliisi okuyimiriza olukungaana luno. DPC wa Old Kampala Siraji Bakaleke ategeezezza nti olukiiko luno terusobodde kuggwa olw'akavuyo akabaddewo nga ne watuviiridde mu kifo kino nga poliisi ekyagumbye okulaba ng'abasuubuzi tebaddamu kulwanagana. Tubaddewo mu bungi ne tukikakkaanya Mayor avuddeyo bulungi takubiddwa n'agenda. Ne tusigalawo nga tukakkanya embeera abamu ku abo ababadde bakola jagalalo n'okulwana tubakutte bali munda era bajja kwenema n'okutabula tukola olukiiko. Ibrahim Bwega yakusakidde kuli erino ku Rabukete TV. Ate abalekane balwana.